bannamawulire ekibakwasisa kyekiriwa mateeka ki agabadde gakwata bannamawulire nga gali challenged mu constitutional court. I think bannayuganda when it's serious and when they don't know basirika waliwo omuntu ajja bakyamuza lwaki abo abantu bonna be babyesibyeko lwaki ba full figure abali mu government bamuyita ani ono omuvubuka wa TikTok oyo bamuyita ati ani oyo gwe abaho mulowooza bali mu interest yammwe oba bali mu interest ya Kabaka? Let me tell you. Lesson ni, pressure agenda jifuna na ina mwe. Pressure. Zerabu waba awo umutu mu government. Pressure asamula wakufa mkomiranga jenomu za ngo gumu singi. Ne mamu salida ye miezi jie satu. Ne gumu singi la dala. Na ujimala na avayo. Na yungwe mwete kekukuvera ye miaka. Ate, asobola okuvaayo nga bamuwadde nettu olw'okuyangu y'etteeka eryo okukola ne pulezidenti era Pressure waabanga ayina kadiiru ke asambye akajji yes. Anti bantu bagamba mubatiisa nedda mulinde etteeka nze nabateereddewo ku kosti yange etteeka what precedent means. Abantu baagala okutegeera kati honorable kyoyagala okugamba nti pressure ye bayinza omusalira n'avaayo naye abasigadde bajja basibira ddala kubanga etteeka ligenda kubanga liseetinze presidenti nga likozeeko ku muntu omu kati Pressure agenda kufuuka referral mu kkooti za Uganda. Agenda kufuuka kati kyoga Pressure aliku experimenti kati presidenti mu luzungu kitegeeza an action that is regarded as an example or guide to be used in subsequent similar cases. Era abalamuzi baba tebakyanoonya constitution kati baba basomako kokka as Pressure versus Hon the case neno bwegenda okutandika. Honorable, tetutuse okuva mu Uganda. Bagenda kusiba omuntu oba ovumyani oba ovumyani kese yagenda gikozesa naawe akusibe. Mayombye. Ab'essente bagenda okusiba ababadde babayisa kubanga constitution etera ku protecting ezo freedom of speech zi protecting banafu bawansi. Kati abantu abasinga tebamanyi. Tiyawa ina sente, bote wagenda kusibuwa.